Webale kuba nga otwe kumideko emboz jenkuletede ya mwana mwala gwebaita Nachito Remmy no mukuru gwebaita Bindeba Raymond. Bindeba Raymond afuse Bindeba bolaba kumitimba gana ijenja ulo social media, Twitter, Instagram. Bia bifana nye bitambula nebebuza ekitiibwa kyaddawa bankuba kyeyo lwaki mweyisange kitagasa simwena wabula. Abamu abalimbi abana abobuwala wanono bijide kumwana obuwala ono gobaita Nachito Remmy oba gobaita Remmy Precious oba Remmy P abasingo kubatenga mmola ba ku Spark TV omwana obuwala ono kigambibwa mbu yatomedde omusajja omuyayu kigambwa nti wiki ewedde omwezi oguwedde omwaka oguwedde buli mwaka omukulu ono abadde afunayo omwana obuwala gwakuba empeta gwasuubiza nti agenda kuba nga muteeka mbufumbo obuteredde entende wabula abasodde okuba tebategeeza Nalongo ye yakavaayo kubate nga tegeeza nti omukulu gwe mulabako Raymond eyasobodde okubate nga ananiika omukyala tebisoboka mu bubaka omukyala gwe bayita Don Zella bwe yatadde ku Facebook ye yategeezezza Bambi Remmy don't marry that guy nkalinako bwino kagenda kutomeza gwe kabuuza bubuuza Don Zella omumanyi ojja mulabanga amaaso gafuuka bimyufu akasajja ako nakakyazaako ku programu yange nga 16 omwezi ogw'omusanvu nga kalinga embuzi wanonno embeera omukyala gwe bayita Don Zella gyasobodde okuba ate nga ayogera mu kitegeeza nti ne Don Zella yasobola okuba ate nga ewa Raymond yasulayo mu makage si Don Zella yekka era kigambo nti n'omukyala gwe bayita Catherine Kusasira Raymond yakimaladda kati mu mbeera eno nga bwe sodde okuba ate ng'etambula bannamawulire bangi nnyo baserebu bangi nnyo bazze nga batomera mu mbeera etali nnyangu bw'oba ojjukiddeko omukyala gwe bayita Farida Nakazibwe waliwo nkuba kyeyo yasobola okuba ate ng'amusuubiza n'amugamba nti ye dokita mulamba kumbe byali birala Dana Nabatanzi mubijjukira byonna ebyasobola okuba ate nga bitambula oyinza okwebuuza lwaki bannamawulire oba baserebu lwaki babalabisa nnyo nkuba kyeyono yasobodde okuba ate ng'alabisiza mwana mulago bayita Remmy P naye nga tumwagaliza birungi byerere kubanga si yasoose okuba ate ng'akigwamu wabula obuzibu mu kuleeta mu kamera nga waliridde eyo bintu byo ne bisobola okuba ate nga bitambula kubanga bangi nnyo batutomeza bingi nnyo kati embeera nga bwetambula yakwegumya bwegumya ne baserebu okwagala obutaala bankuba kyeyo basobodde okuba ate nga obubaka bwaffe bwe twataddeyo nga twagaliza mwana mulala gwe bayita Remmy P konguzi konguzi bifudde bufi mu mbeera eyo wabula bategeezezzaako nti mwana mulala ono Remmy P gye buvuddeko yagendako ettake era mu ttake eyo yasobola okuba ate ng'agenda ku boat cruise yasobola okuba ate ng'agwira mu waya z'omukulu ono gwe bayita Raymond Bindeba kwe kuba ate ng'alimbalimba omwana w'obuwala namutegeeza nze nyina ssente empya n'enkadde ngenda kuba ate nga nzija nkwanjule nkukuba embaga mwana muwala Nachito kwe kuba ate nga yagwa matu akadde kano wafulumiza ebifaananyi ate ng'abantu ku Facebook bwino bamuyina batulaze embaga empeta zonna byakoze Remmy si ye yakabikola yekka abakyala bangi nnyo babikoze era nga gwe yakasembayo yabimukola mwezi guwedde nti alina olubuto yamusuulawo mu mbeera eno embeera nga wejjidde akadde kano Bindeba Raymond tannavayo kuba ate nga atugamba mu mbeera eno nga bwetambudde wabula omukyala gwe bayita Don Zella amutegeezezza Remmy nti nze ndi mukulu Nalongo omukulu Raymond tayina kyayina wadde n'akamu agenda kulimba akusuulewo mu mbeera nga bwesodde okuba ate ng'etambula oyinza okwebuuza ebibuuzo ne weebuuza lwaki ono katemba yenna mwana mwala Remmy ndowooza bweba firimu kuba naye yatandika okuzannya ebina Uganda ayinza okuba ali mukapaati wano katulinde tulabe naye nga njagala okuba ate nga nkujjukizaako empagi emu eyinza okuba ate ng'ekuuma abantu mu mbeera ennungi kibayita ekitiibwa ekitiibwa kyonna okuba ate ng'okitambuza bulungi nnyo oyina okuba ate ng'otya okuswala wabula Remmy P tumwagaliza birungi byereere embeera nga bwetambudde ne Hamuza Remmy bamugamba tajja kuwangaala naye bwe babitambudde bwe biti omukyala Remmy P yagambye musajja we ategeezezza ababyogera babyogere naye agambye yasazeewo ne njagala okuba ate nga nkutegeeza Remmy P naye alinayo omwana mu bufumbo obwasooka byagaana okukola n'agamba kagezeeko naye era atomedde omusajja
bindeba Raymond, bindeba, embera bindeba, bwe sobodde okubate nge tambula. Remmy P ategezeza mwabogera mwogere. Naye abaana batomeza bankuba kyeyo, mutomeza.